kuro no kumale banga nga sibweko myanganze wabulanga mbuza na abantu abantu be siseka nanga kwa anko beberwe na musanga bali ne kamiliyoni ruyanda ge motoka ye ya bullet proof bera chigamba abantu bangamba olimba nayo ngamba bakali beku babo amaga tebakunda eri mu bya mwanyi mu bya bufuzi mu byachi zizembwe kolera ko research ngambuza na abantu na ye bebe kuro obulungi bwe buliwa ye bino bye nazula oba bye nazudde era olunaku lwajjo ku status yange ndego nataddeyo ka video mwemuline namba zange era bika status ekyaliyo ne ngamba kangamba y'omu ku bantu abatawukana nnyo nange mu biseera bye mwe baakubira omuziki y'omuntu eyatambuza omuziki gwe ng'atambulibwamu ne ngaane wankubadde leero kampeeko anko bebe kulu ebimuli anko mbikuwadde ku muziki wa Uganda weebale neyanziza naye era musigala munjevuna mulowooza music akoma ku microphone weebale nnyoko jja era ekyo kye njagala okujja munzigalire waawo mwebaza omusajja ono kakati anko bebe ekisooka kiri kino kimu nkwebaza nkulabamu obukulembeze bw'obanga osobola okujja n'oyogerako n'abantu ekyo kirungi n'oteepalabuda n'otasirikira eyo n'ojja ne tukusoya ebibuuzo n'otuula n'osheyalingamu ideas naffe ako nno kalungi ako nako nkakwebaza jobless mu kuba obugalo bebe kulu oyo w'amaanyi music alinze nali ntambuddeko naye twalina konsati z'akamwako ako bebe oyo yasooka n'okunnyaniriza ye takyalujjukira twali eyo soloti ne mubuulira nti nvalaakayi nangamba oli muyimbi ojja kutambulanga ne ba relax nkwebaza ekirala kye njagala okwebaza kiri kimu anko bebe oli musajja mulungi era abantu bantuma nnyo nanoonyereza obulungi bwo ne mbunoonyereza mu bantu abawera mwatte olina omutima omulungi era oyambye abantu waliwo omukwano gwange wamugulira emmotoka so omusi babiri yali producer wange bwe twakula bamuyita producer loni wamugulira emmotoka oyo bwe twakubanga lage ewaffu weebale nnyo weebalire eddala omulala naye gyali nnyinza obutamwogera wamugulira emmotoka yaalya n'abalala benzempulira weebale nnyo weebalire eddala nkusiimye nga ntegeera bulungi weebale okubeeramu empisa eyo ey'obulungi mukama katonda akuwa omukisa amina iri wano kojja ati nsaba bebe kulu lisi bw'oba olaba sisaanidde tonteekako omwaka ogujja bw'oba olaba sisaanidde tompita kiwaatule naye nsiimye bulungi bwo ekiwaatule pazo byenkulabyemu nti birungi gy'oli ku bantu benzize byenzizeerabyako ekiwaatule ngenda kuyita officially era nkuyise tusondere omwana oyo obusente tuzimbe ennyumba bwe zinaabanga zisobola okuzimbira abantu ba mirundi ebiri tunaayamba abantu babiri naye mukandika okukolayokko ku bintu ebyo bwe bityo nti anze nagenze n'ennyimba n'empaayo eri omwana okitegeere nnyo weebalire eddala kojja era bw'oba ompisa enja kujja olwa kkoozi eyo nze nzija nnoonya abantu bange obulungi obutono ebitali bya politikisi ebitali byaki ebitali byaki nze nnoonyereza obulungi bwonganza omuntu ne ku byenneerabiddeko n'amaaso go ng'abantu obibakoledde ne ku byenkuwuliddeko weebale kuba muntu mulungi munsi muno naye lwaki ojavuna omusajja waffeonkera musajja waffe okujyonkera munsaasire era munsonyiwe yensonga lwaki tetuli bantu tetuli bamalayika nze anko bebe nkubuulira sikuwagirangako musikale naye natandise kukulaba jjo ne ngaa naye lwaki omusajja ono tumubuusa amaaso bebe kulu ono tumwetegereze bulungi alina ettaffaali lye yateeka mu musiki naye n'ekizuula nti musiki w'ebbanga lyonna musajja wattu alinga nze mu kaalya yange entambulidde mu bantu ku nnyooma endongo yenga yakabi banko bebe bano baasinsimula endongo mu abali kuno kakati pazo kankuwenga tugibuusa amaaso weebalpazo kankuwe ekyama kati kankuwe ekyama
Nza abantu abampisizzaamu amaaso abanvumye bavumye famire olinga nze banyooma buli kyendeeta banyooma ulira oba mmanyi okuyimba oba simanyi bamuziki wa mulungi oba simulungi nze kyali kinsingira obukulu kyali kya creatinga sector nakuwa abantu confidence nti sector eno esobola okwemployinga abaana abato bangi nnyo era nasucceedinga kyovola bamayanja bwe yajja Kenya saamugoba namuleeta ku mufaliso kwe nnali nsula era paka ne leero omuntu yekka gw'osobola okkubira essimu ayogere ne Mayanja nga waliwo ekibaddewo yenze nga bwe ntera obbalaba nze nange ekigendererwa kyange okulaba nti nno mubirivinga nti Mayanja muyimbi mulungi nnyo naye abasinga mukikozesa mulowooza mukikozesa kulumyani bebe kulu olwo naye mbasekerera kubanga singa nali njagala Mayanja okumukuba aveewaawo singa namukuba dda kubanga ebimukuba nze nabizimba naye ku ssaawa eno tosobola kukwata ku Mayanja as long as ndi mulamu era nammwe ekyo pazo mukimanyi era omukisa gwe mufuna mwenna abasinga okuntuukako lwa musajja otherwise simanyi ensonga lwaki abawano bakirambirala naye nze ensiimye bannaye mubeere bulungi Bazo lina kukinda. Mbadege na muza mchigambo.